Ensiri eno nga bwe mugiraba ke kamu ku buwuka obuzunza endwadde ezisukka mu 18 singa ziba ensiri erumya omuntu oba erumya ebisolo ebirala, naye nga emu ku ezo ze tumanyi malaria y'asinga okukwata omuntu. Omusujja guyinza okujja nga gwa kimpoowooze, naye ebiseera ebisinga obungi omusujja kituyita nti owulira omuliro oluusi n'empewo. Obubonero ng'obwaba ku bantu abakulu asobola ndi mwami mpulira empewo oba owulira ebbugumu ly'amaanyi okusinga bulijjo. Abantu bw'aba omukulu nga si mwana muto bebe atasobola kweyogerera, omutwe, ennyingo zimenyekamenyeka, obutayagala kulya, oyinza n'okusesema n'okusesema n'okuba nti oluusi n'okufunamu oluusi bayita akaddukano akatonotono, naye ate bwe gutuuka kuba nti ekyo tuyita uncomplicated malaria, gutandika okuba nga gweyongera okuba obubi nga gutuuse bukisukkiridde, kituyita complicated oba severe, ogwo ogutera okutta abantu. Oyinza okutandika okuba nti tokyategeera, oyinza okutandika okwesika ennyo n'ofuna eyaabwe ennyingi, nono abaana abato especially afuna eyaabwe. Omulala ng'ayinza n'okutabuka n'agwanga eddalu. Omulala ayinza okutandika okuba nti atandika okufuka omusaayi, oba omusaayi guyinza okumuva mu nnyindo oba mu matu, n'okuba nti wayinza okufuka omusu ogufaanana nga caayi ono omukalu gwe tutera okunywa. N'omulala ayinza obutafuka ng'ensigo zimaze okugira ki okuzibikira obuwuka obw'omusujja bumaze okubuzibikiza. Omulala ayinza n'okuggwaamu amazzi. Omulala ayinza okujja nga azirise, omusaayi gumuweddemu, omutima tegukyakuba bulungi, bintu bingi nnyo. Kibula nti bw'ofuna akantu k'otatera kwewulyako bulijjo, genda mangu mu ddwaliro, kubanga gye gukoma okuba okuba nti gukwatibwa nga gukyali gwa kimpoowooze, gyekoma okuba nti gugenda nga gugenda ne gufuuka ogwa tuyita severe malaria asobola okukutta. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.